muyambako.
Katonda omulungi ow'ekisa, tukwebaza kubanga otwadde ekisa ekijja mu kubeerawo kwo. Tukwebaza kubanga oli wamu naffe. Tukwebaza kubanga otwagala. Tukwebaza Kitange mu kaseera nga kano abanga tebasobodde kujja mu mpyazo otusobozesezza. Kitange twagala okukuyimisa tuntumya leero amakya ga leero. Kitange twagala osoosowaza erinnya lyo, tukuyimusa waggulu mu linnya erya Yesu Kristo. Leka okubeerawo kwo kweyongereyo, leka okubeerawo kwo kweyongereyongere mu kifo kino, leka okubeerawo kwo kutalaage mu mawanga gonna, naye okubeerawo kwo okuli omnipresent, okuli all present, kakutalaage ne ku mpewo yonna gye batulaba, okubeerawo kakutalaage wonna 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 wonna, era mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, ng'otukolamu omulimu mu kifo kino, na buli awulirizako omukolemu omulimu. Do miracles, signs and wonders. Ekigambo kyo taata kakikyusa obulamu bwaffe. Ekigambo kyo taata ky'otuwa amakya ga leero. Ekigambo kyo kabaka w'abakabaka, era bw'otyo bw'ogamba nti ng'onoowonya abantu bo, ng'onooyamba abantu bo, ng'onootaasa eggwanga n'amawanga, ng'otuma kigambo amakya ga leero. Era otumye ekigambo taata okuyita mu bulamu bwange, otumye ekigambo era nga bw'ogamba nti tekiyinza kuddira nga tekikoze kyokitumidde kukola. Mu linnya erya Yesu, ettuntu lyalera amakya ga leero ky'otumye nga kikolebwa omulimu gwo taata, olw'ekitiibwa kyo. Wabeerewo change of lives, wabeerewo okusumululwa, okuwonyezebwa, wabeerewo obujulizi olw'ekitiibwa kyo, and all for the glory of your holy name. Jesus, engalo ez'amaanyi ezibeera za Yesu. Yeebazibwe nnyo, yeebazibwe nnyo taata. Omulokozi agulumizibwe, asinzibwe. Kampule ku amiina ey'amaanyi. Haleluya, haleluya. Neebaza Mukama olw'akaseera kano nga ndi mu maaso g'abatukuvu be. Neebaza Mukama okubanga mpadde ekisa okuyimirirako mu bantu, mu bajaasi be, mu baana be, n'okuyimirako ne mu maaso g'abantu bonna bonna eyo abandaba. Neebaza Mukama era nga mpozi amannya gange ndi Pastor Kakumba Peter, era nga nsumba ekkanisa gye bayita Dominion Church of Christ. Eyo eri Buddo. Bameka nga tumanyi Buddo bannange? Buddo atuli wano wammanju. Si wala nnyo. Neebaza Mukama nti atwadde ekisa, era aba Dominion Church babatumidde nnyo, babatumidde nnyo era babaagala nnyo, n'abali yonna yonna mu mawanga babatumidde nnyo, tubaagala nnyo. Haleluya. Mpozi ndi mufumbo n'omukyalo omu n'abaana bangi nnyo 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 nnyo, abali biological, ab'omwoyo bonna babatumidde. Haleluya. Neebaza Mukama olw'omwaganya ogumpeereddwa muzeeyi wange Musumba Kaweesa ne mami waffe. Mukama bampeere nnyo omukisa, era nzikiriza obulungi bwa Mukama ettuntu lya leero. Kampulire ku amiina, kampule ku amiina. Namulinga abawoze nnyo. Covid ki lockdown, nkonya kune bamugambe Yesu yatuuse dda. Mugambe Yesu yatuuse dda. Okubeerawo okwo okuwulira. Mubuuze, do you feel the presence of God? Do you feel the presence of God? Do you feel the touch of God? Let Him touch you. Let Him touch you this afternoon. Let Him touch you this morning. Don't let Him pass you by. Mugambe, don't let Him pass you by.
Don't let him pass you by. This is your time. This is your season for your breakthrough. In Jesus' name. Hallelujah. Yesu tumwongere engalo ez'amaanyi. Tazikkuta yansobera. Mwongere engalo ezo Yesu. Olamwenda mutabi tazikkuta. Olwo Katonda kabaka w'abakabaka. Zimwongere kale. Zimwongere olubisitaani. Nambe zimwongere. N'oba basuze enjala zimukubire. N'oba bakubanja zimukubire. Ne bw'oba olina ekikuma zimukubire. Bw'onaamalira ng'ekirwadde kikusse. Bw'onaamalira mobile money ofunye. Bw'onaamalira ng'ofuna amawulire ag'essanyu. Ebyeka tobifaako. Ebyeri tobifaako. Ebyayuga gwe tofa ku bya COVID gwe mukubire ku ngalo. Zimwongere. Zimwongere. Hallelujah. Amen, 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 amen. Bw'ozza obutamala nnyo budde. Kantuukire ku kinyusi. Mukama alina ekigambo kyanneetikisiza mpozi amakya ga leero b'ettuntu lya leero. Era nga mmanyi nti obulamu bwo n'obwange tebugenda kusigala kyekimu. Ani akkiriziganya nange? Waliwo akkiriziganya nange? Hallelujah. Mukama alina kyanneetikisiza ettuntu lya leero. Mukama mulungi. Era nga nzikiriza nti ekigambo kyanneetikisiza kigenda kukola bulungi. Ate nange sijja vira mugamba ku neighbor nze sijja viramu awo. Olaba nange gwakyetisiza sijja kkiriza viramu awo. Mukama bwedda omutima gwange. Mukama alina essomo lyabadde atadde ku mutima gwange all this season. Ng'essomba liyita the last days glory oba the latter glory. Obwedda mpulira muli nga kyenjagala okugabanako. Ne munankola siminti omwoyo najja akola atya nga bw'omumanyi kati naye sooka omala eri essomo waliwo ekirala kyenjagala okola otya ogabanekaawo najja mpambawo ekiro wazita kiro kya Saturday I think Saturday najja nyweza nga nti wategedde mutabani ogenda kwogera ku the mind of Christ. Era nzikiriza tugenda kugabana ku kigambo ekyo kubanga kyavudde ku Namulondo tekigenda kuleka kyekimu. Ensonga ogitegedde kubanga kyavudde wa Namulondo tekigenda kuleka kyekimu nange tekigenda kundeka kyekimu. Agwo alina ku notes zo mpozi nampuliriza eyo yonna Mukama akuwa omukisa ng'owulira ekigambo kino oyinza okuwandiika mu notes zo the mind of Christ. Damu nange the mind of Christ. The mind of Christ. The mind of Christ. Mpozi mu Luganda banyinza kinyonnyola nti ekyo yendowooza ya Kristo. Haleluya. Endowooza ya Kristo muli bw'owulira endowooza ya Kristo what comes to your mind? Owulira the mind of Christ. Mpuliranga bugagga bwennyini obwo. Omanyi ekitwala okuba n'endowooza ya Mukama n'endowooza ya Kristo n'ogitegeera n'obanga naawe gy'oyina si kyamaanyi ekyo. Olaba nandowooza yakakutayokayoka n'olyanga olaba nandowooza yaani omulala nandowooza yaani y'omuzungu oba eya mami oba eya daddi n'owulanga oba najja n'ayogera ky'obadde olowooza naawe wulanga naawe oli waaki naye ate kityanga ddala olowooza nga Yesu bw'alowooza. Tekinyuma nnyo nga Yesu kyakoba naawe kyokoba. Tekinyuma nnyo nga bw'agamba A naawe ogamba A, nga bw'agamba B naawe ogamba B. Obulamu batebugonze nga ddala nga Yesu bw'alowooza nga naawe bw'olowooza oddayo kaaba amaziga, oddayo okwekuba empi, oddayo okupangapanga anti ennannyini nsi n'okujjula kwayo ye nnannyini ffeeza ne zaabu. Waliwo akkiriziganya nange? Yamanyi okufa n'obulamu biri mu mukono gwani, obugagga bwonna buli mukono gwani. Ye omega naki? Ye ntandikwa ate yenki? Yamanyi ekinaabaawo enkya, yamanyi ekiriwo nakati.
ate yategedde nti nja kubeera wano mu ddakiika nga zino ku lunaku nga byonna binaabimanyi. Nze mu luzungu muyita omniscient, gwe muyita otya? Muyita all knowing. Yamanyi byonna, yategeera byonna, yamanyi neddi lwanadda n'olunaku lwanaddira kalukola atya? Amanyi n'ebinaabawo, n'ebya covid byonna akola atya? Ebya lockdown byonna akola atya? Amanyi ebiri munda yange byonna si akola atya? Abaana mu mbuto z'abanyaabwe si abatonda? Byonna yabimanyi. Naye watyanga endowooza ye yetudde munda mu ndowooza yo. You become untouchable. You become unstoppable. Wanje? Sitaani addamu kwemwolerako. Sitaani addamu kukaabya maziga. Ng'olowooza nga bw'alowooza. Sitaani agenda okuteega nga yakubbiddeko dda ku bigezo si kyakyo. Sitaani bw'ateega wansi yagamba yita waggulu. Sitaani bw'ateega waggulu gwagamba yita wa? Kubanga ye ali omniscient, ali all knowing. Yesu yeebazibwe mukwano. Devil mukalabakalaba, ddamu nange mukalabakalaba, mubbi muyaaye, naye tamanyi byonna, tamanyi byonna, ate nga ye mulabe waffe, naye amanyi byonna byonna yaani. Kati bw'ofuna endowooza ye obeera above the devil, obeera above the what? The devil. Devil bw'apanga covid gwe obeera above. Devil bw'apanga enjala gwe obeera above. Bw'apanga okutta obeera above. Buli luko lw'apanga obeera wa? Above. Kubanga mind eri munda mu ggwe eya Kristo eri omniscient, all knowing. Tewali kimutwala by surprise, buli kimu aba akimanyi. Devil agenda okulumba nga gwe omanyi. Mulokole lwaki towangule n'okukirawo nga bw'agamba? Kitowangule n'osukkawo nga bw'akuyita Kristo Yesu. Ekitegeeza kye twetaaga olwaleero is the mind of Christ. Okulokoka kulala abooluganda, n'okufuna the mind of Christ nakyo ate kirala. Kitegedde mulokole? Tulokokedde ebbanga ddene, naye okurisivinga the mind of Christ eryo liba ddaala. Liba ki? Omanyi lwaki abalokole tulafubana nnyo? Omanyi tubonaabona ne tuyiiya bino tupanga bino ne bigaana? Ani ng'opanze ebintu bingi nga bigaana? Haleluya. Ekigambo kikyondowooza. Nammwe abali eyo mupanze bingi nga bigaana. N'oyiiya kino, n'oyiiya kiri. Haleluya. N'okyusa ne ku bifo. N'ogamba ekifo kye ndimu ndowooza Yesu tajjula bulungi. N'ogamba nti mbadde ku lusozi ki? Utagenda ku nsozi ki? Sekuku? Nolanga ku sekuku kyaka Yesu akyakola atya? N'ogendako wa? Empiki. Empiki nolanga ne Yesu akyakola atya? Muzimbulire ensozi muzimanyi nammwe. Mutundwe ne mulwalampa nalwo. Era ne kikola kita ne Kilimanjaro. Pula nti muwalampa n'ebiswa ennaku zino. Nti awali ekikulu ng'omulokolokola otya? Neera still n'osigala ng'okola otya? N'abamu n'oga nti kirabika ensiiba gye nsiibamu yeekola etya? Onaga nti obaddeyo osiiba otya? Mbadde nsiibayo dry week. Nti wali osiibeyo ku nnaku 40. Nti kyekyo lwaki tatonnabotola wamma. Ana nago n'ogagezaako. Era nebikola bitya? N'ogamba oba wensibidde watali watuufu, oba nsibireko wa? Eryo n'abateeka ebigere mu nnyanja naye nga bamenya kukola kutya? Kubotola. Naye mulokole olunaku lw'onoofuna the mind of Christ. Wanje? Kino ekigambo kasita onookyembracinga n'ogamba okuva n'olwaleero nsazeewo okwembracinga, nsazeewo okuwambaatira endowooza ya Kristo, endowooza ya Mukama, togenda kuddayo kulafubana mulokole. Togenda kuddayo kubonaabona. Nze abooluganda
nabonaabona nnyo obulokole obw'ekyenda mami abumanyi twabeerangayo nga muzeeyi waffe oyo tera okujja ebutambala naye nga tunoonya bunoonya mukama tusaba n'okoppa engeri bulaza gy'asaba n'okoppa engisita gy'asaba asaba akolamu ati nawe n'okoppa n'ogamba bwe nkola nti kireka nja kukola ntya ajja kubulira nja kubotola n'ogamba ndeekaane buleekaanye n'ogamba kati kandeekaane ogamba era ebikola bitya olunaku olumu omanyi ekkanisa zedda zaabanga za biwempe ojjukira ebiseera ebyekyenda ennaku zino mukama agenze akola ebyekisa musumba sempijja ekkanisa yattu yatugimazeewo menya kola otya naye era abasinga baagwa lwaki baagwa tebaasula the mind of Christ tebaasula the mind of Christ tebaasula ndowooza ya mukama baalafuubana ne bakola nange nalyo ne nebaza mukama okuva lwe nazuula ekigambo kino kye nkuleetedde ettuntu lya leero bannange obulamu bwange bwakyuka bannange ensaba yange yakyuka empeereza yange yakyuka n'ensiba yange yakyuka abooluganda nze ne bwe mbeera mu mbeera kisikogga lwaki nina the mind of Christ ndowooza kyekimu nga bw'alowooza era kekanyiro koolaba mukwano ekitiibwa kya Yesu. Haleluya! Naawe nkikulangirirako mukama akuweko ku ndowooza ye, mukama akuweko ku ndowooza ye, weeyagaleko osanyukeko nga tokyalivinga by guesswork, nga tokyalivinga by accident, naye ng'oba confident, ng'oba assured, otambula wenna oggumidde ng'omanyi ekiri mu ggulu kyekiri mu bulamu bwange. Ngenderako mu Isaiah chapter 55 verse 8 to 9. Isaaya essula eya 5:5. Mr. Ofuna bulungi. Hallelujah. Amen. 55 yes 8 to 9. Kale atugambye for my thoughts are not your thoughts, and your ways are not my ways. This is the Lord's declaration. Hallelujah. Akantu ako kawulidde mukwano? Tugambye nti mind z'endowooza, si bwe kiri? Ne Katonda alina kyagamba mu kigambo kye nti endowooza ezize, enkola ezize, ate si ze ezaffe. Jjukira ekyandeese ettuntu lya leero, njagala tufune the mind of who? Christ. Naye ate alina kyagamba, agamba mbu ye endowooza ezize. Wangi? Endowooza ezize si ze ezaffe. Ekitegeeza ye alowooza A, ffe tulowooza B. Ekitegeeza ye pulaani z'endala naffe ezaffe ndala. Kyekyo lwaki mulokole tulafuubana. Gamba ku neighbor otegedde ensonga lwaki olafuubana. Ffe endowooza ezaffe za mubiri, ddamu nange za mubiri. Endowooza ezaffe ziri determined by the environment, by the situation, by the flesh. Era ne saala zaffe ozuulira Sunday wedde nali nga banako ewaffe eyo nga bana ku kya prayer. Esaala zaffe ezisinga zakola zitya? Mukama mpa kino, Mukama mpa kino, mpa kiki kyotera okwagala, mpa ttaka, mpa ssente, mpa tekyali badde ekibi ekyo. Haleluya! Kyetwegombye nakyo netukola tutya? Ne tukimusaba. Olina kukola ne weegomba leero nako n'okola otya? Ate nga tebiggwayo nga boogambye. Kaakati ne tusaba n'ebitaliiyo. Every desire of the flesh n'owanga okola otya? Atugambye endowooza ezaffe ndala nnyo n'endowooza ezo ezikola zitya? Ndala.
ate jjukira tusaba ye atuwe bye twetaaga naye olulimi olulwe luki n'olwaffe lulala ddala omuntu ng'ennimi tezikwatagana munaawuliziganya mutya akuwa ekyoyagala mulokole oyogera lulugwala nze njogera lunyarwanda amina tuyinza okuwuliziganya ate nga nze nakye neetaaga na saavisi gye neetaaga njogera olulimi toluwulira naawe by'okuyogera sikwa nti sibiwulira ate nga ndowooza nti ndi mugoberezi wo byaba bikyanyuma ebyo obulokole bwa bukyanyuma lwe lugendo lwenatambulayo emyaka egy'ekyenda gyonna nenyingira 2000 naye nga ndokose naye ng'olulimi lwenjuga lulala ne mukama lwayogera luki lulala obulokole bubeera bunyuma era abalokole bangi awe bagwira n'agamba nze bannange mukama oba namukola ki oba mukama lwaki tampulira oba kiki ani ali yemulugunyizaako nze ekyo neemulugunyaako ko bannange nti oba kiki oba nze mukama oba kiki oba netuma ne ziddeedirayi nze guno omwaka mukama bw'otampa kino naye nga nebiyogera tabiwulira bambi n'ogaba ddeedirayini nibambi nga tabiwulira ye olulimi lwayogera lulala naye ate naye nga naye bwayogera nawe tokola otya towulira ate ng'owera nkolokooto owulidde agambye endowooza zange kindala naawe ebyo biki birala ky'oba olaba ettuntu lya leero mulokole tugenda kwalayininga our minds tugenda kwalayininga endowooza zaffe zikwatagane n'eza mukama tulyoke tubotole mu linnya eryani erya yesu tugenda kukyusa endowooza zaffe tugenda kukyusa obulamu bwaffe bukwatagane ne yesu tulyoke tutambule nga bw'ayagala tuwangule nga tuva mu kitiibwa nga tudda mu kitiibwa amiina mukama mulungi era bw'ogendako ne Matayo 15:8 Matthew chapter 15 verse 8 atugambye these people honor me with their lips but their heart is far away is far from me olidde akantu ako agamba nti emimwa gyaffe tusinza bulungi leero okumakya ekitiibwa kya yesu naye agamba nti emimwa gyabwe gikola gitya gintendereza naye ebigendererwa ebiki pulaani zaabwe ziri wala wali obaddeko n'omuntu nga muteesa naye nga ebigendererwa bye birala naawe birala naye nga mwenna mulowooza muli mu bumu naye nga tewali bumu ng'ono ali ku bibye naye nga muli wamu mwenna naye nga temuli wamu actually tabula munteesa naye ng'emitima gyammwe nga mmwe mubala birala ate nange mbala birala the hearts are far away our minds are far away plans zaffe ziri far away from him era mukama ayagala nnyo tumusemberere ate nga bulijjo endowooza ye yeyina okufuga nali nsomesa ku the will of God yeyina okureininga in our lives tulyoke tubotole not your will but his will not your thoughts but his thoughts not your plans but his plans mukama mulungi yesu yebazibwe kyetuyita the mind of Christ kyetuyita endowooza za mukama zembadde gambako kintu kya bbeeyi nnyo kintu tomala gakisangasanga kyangu okunoonya ssente n'ozifuna naate mind yo togenda gisanga ku surface oba olina okudigingako obuziba wali wategera kyengamba naye bw'omala okugifuna booti oba omaze wena kyotegera mukwano it is so precious the mind of Christ is so precious and worth seeking. Hallelujah. Era olunaku lw'onaatandika okulowooza nga mukama ogenda kukola kyagenda okukola ogenda kutandika okuzuula kye bayita mysteries damunange mysteries the secrets of God damunange the secrets of God
The mysteries of God. Buli otandika okusika endowooza ya Mukama, otandika okumanya ebyama bye, otandika okumanya the secrets, otandika okumanya ebintu ebyebuziba. Ensebe eyaggayagga, ensebe erafubana, abalokole babonaabona, ng'oredde oba oyina ebyama byani. Mind ya Kristo oba otuuse mu master bedroom ye. Master bedroom ya Mukama tekyoma nga gogituukamu n'omanya buli pulaani ze zonna. Banno babeera basobeddwa, ng'oredde ng'olinga akoppa obukoppi. Wali okoppyeko exam, lamikanga wali okoppyeko. Okukopa si kulungi, ndese kyakulabirako. Nga banno batakula mitwe mu exam, omanyi ng'olya atakula mutwe oba ansa eriwa, naye nga gw'olina akasasi wano. Edda twazinga, naye nze saabuzingako, naye nalaba nga babuzinga busama nabugira ati. Kati nga bano baba batakula mitwe ye nga agira bugiza ati. Kaakati bw'oba ne mind of Christ, obanga ayina akasasi mu exam, nga banno beetakula, banno basobeddwa, nga gojja bugiza oti boti nga bakuze ne gundi okikola otya oba tola otya, kumbe gwe otapinga ku mind ya kabaka w'abakabaka ali all knowing. Yali was it Friday, nalabako ku yali Pastor Kayiwa, naye mulaba ku TV, yanyumira omusajja yagamba nti baatuuka mu exam, baatuuka mu ki ye nga teyasomye, nga teyakoze atya. Bwe yatula enamba zaali 6, bwe zaali 6, bali abasomye nga batakula emitwe, exam yali bweru, yali ndowooza kitudde n'abazungu. N'omusajja n'agamba nti bwe yatuuka n'ayingirako mu meditation, damunange meditation, Mukama n'amubbira exam, n'afuna okwolesebwa ansaazize ennamba 6 zonna bw'ati. Ng'azibiza mbuzibiriza, yakoze nti yazibiza mbuzibiriza bw'ati, n'afuna answers, yazifuna n'ajjuza. N'akola atya? Atugamba nti he became the best student. Bonna yali number 1, nti ne bamuretaininga asomese ne ku bazungu. Okategedde? No, naye nga yasika the mind of who? N'alyoka becoming the best. Naawe kyenkulangirako ettuntu lya leero. Bw'onoosika the mind of Christ, ogenda kubeera number 1 mu buli kyokola. Ogenda kubeera unstoppable. Ogenda kubeera obotola in everything you do. Ogenda kumanya the mysteries. Mu mbeera eno ya COVID ng'abantu beetakula, gojja kubanga n'ebyama, gojja kubanga n'amagezi abalala ge batayina. Bwe Mukama ajja kutemeranga ekkubo abalabe lye batayinza kukola batya kulaba. Omusajja gwe bayita Danieri omujjukira, Danieri omujjukira, bali Babiloni, Nebukadneza ng'akoze atya, ng'aloose ekirooto, ng'ayagala omuntu anaamugamba ekirooto ate n'amakulu gaakyo. Bonna nga bakoze batya, nga babayise abagezigezi, Abayisirayiri n'ab'e Babiloni, abawambe Abayisirayiri mwe mwali Danieri, Sadraka, Misaki n'ani. Naye nga Nebukadneza agenda kubatta, tebyali byannanga, byali bitabuse, kali kaseera kazibu nga kakati k'oyitamu, nga kakati Uganda k'eyitamu, nga kakati ensi k'eyita abantu bafa, enjala bitabuse, nakali kali kaseera kaki kazibu. Haleluya. Ne Danieri n'agamba, lwaki nfa wamu na bano abatamanyi Mukama? Nebukadneza ng'atabuse, ng'abagezigezi bali ab'ensi batabatandiseko batta. Ekirooto kibalemye okumulootolera, kibalemye n'okukola kutya. Ne Danieri yakola atya? Yagamba omusajja wa kabaka nti mpaayo katta, mpaayo kaki? Nsike the mind of God. Nsike the what? Namugamba obudde tubukuwadde. Danieri ne yeyawulako, n'asika endowooza yaani, n'asika endowooza yaani,
ekirooto n'akifuna bulambalamba, ne interpretation n'agifuna bulambalamba, n'ataasa bonna abaali bagenda okuttibwa. Kikulangirako mulokole, mind of Christ ebeeko kyekuwa ekigenda okutaasa famire yo, ekigenda okutaasa ennyumba yo, ekigenda okutaasa ekkanisa yo. Mind of Christ wabeewo ekivaayo omuweereza wa Mukama, wabeeyo ekivaayo gwampuliriza, kikyusa obulamu bwo obw'omwoyo, kikyusa abaana bo, kikyusa amaka go, kikyuse eggwanga n'amawanga. In the name of Jesus, one thought, one word from the mind of Christ is enough to transform, to change the whole situation. Peter yali asobeddwa abooluganda ng'avubye ekiro kiramba bikoze bitya? Ng'avubye n'apanza bikoze bitya? Pakalo yagamba naye bwensika ku mind ya Kristo. Wanje? Bwensika ku mind yani? Bwensika ku mind ya Kristo kinaaba kitya? Paka bwensika ku ndowooza yani? Kyali kigambo eki ekyava mu mind yani? Kyatuuka ku Petero yavuba ennyanja almost okugimputinga. Kikulangirako mulokole, kigambo kimu kiveeko mu mind ya Mukama, kikugaggawaze, kikuprosperinge, kikubatoza ogendeko ku level endala. Kigambo just kimu ekivudde mu mind ya Kristo. Just one word. Tewetaaga nabi, just kigambo kimu. Mulokole. Omukazi gweta Kaana omujjukira. Gweta Kaana omujjukira. Yali asabidde ebbanga. Ng'asabidde ki? Namugabanako ne Sunday ewedde. Ng'asabidde ki? Ng'ayagala ki? Mwana. Paka lwe yasalawo n'agamba nti kandabe ku mind yani. Kandabe ku mind yani. Kandabe ku mind yani. Kastesika ku mind ya Mukama. Olwagisika n'amugamba nti mu church mu yeekaalu neetaagaani? Neetaaga kabona koyo omwana gogenda okumpa anaakuweereza. Si kwe kwali okubotola? Yasika endowooza ya Mukama n'amanya Mukama kye yeetaaga mu kiseera ng'ekyo kye yeetaaga. Essaala ye n'ekola etya? N'ekyuka n'agyalayininga with the mind of Christ, with the mind of God. Bwe yagyalayininga Hannah yabotola. Kyenkulangirako mulokole, essaala zo zigenda kukyuka zibenga zikulukuta nga Yesu bw'alowooza, nga Yesu bw'ayagala. Olyoke obotole kubanga okwagala kwe kulina okukolebwanga bulijjo. Mukama mulungi, Yesu yeebazibwe. Haleluya. Mulokole, ngenderaako mu Matayo, Matthew chapter 13 verse 10 to 15. Hallelujah. Yes, agambye nti, then the disciples came up and asked him, why do you speak to them in parables? Genda maaso. He answered them, because the secret Mukama ayina ebyama byakuteekerateekera by'olina okumanya ebigenda okuwanguza mu nsi eno, naye ate ab'ensi batayina. Naye ati kati wadde okaabira wamu nabo kubanga tonnakola otya? Tonnabizuula. Koseera kyava atugamba Nyamukaaga ti abantu bange bakola batya? Bazikira olw'okubulwa okumanya. Kati already ebyama byali already availed for you. Mukama ayagala o taking that step, or tapping into his mind, ofune the secrets, the mysteries of the kingdom about every situation you're going through. Mukama mulungi, njagala kusiikuula olwaleero. Ompula mukwano, njagala kusiikula ettuntu lya leero. Ensaba yeekyuke. Ekole etya? Ekyuke. Obenga olwana nnyo okusika endowooza yani? Kankaddemu ako. Njagala kusiikula ettuntu lya leero. Mu ssaala zo z'osaba, mu ssaala yo gy'osaba, motive yo, target yo ebe kusika ndowooza yani? Okutuukwo kugejje obenga mu ssaala zo olwana nnyo okuwulira okusinga gwe by'ogamba Mukama.
Omanya abalokole twagala nnyo konvinsinga Mukama nti Mukama kankunnyonnyole nina embeera gye mpitamu tonnagitegeera landiroodi andi bubi ekirwadde kindi bubi twagala anira ennyonnyoddeko ku Mukama ng'alinga atakitegeera. Mukama onkereesezza naye era kankole ntya kankutegeeze. Osanga omulokole ng'agamba nti ze ssebo tonzanyisa nyinza okusabira essaawa 6 non-stop nga nnyonnyola Mukama nsonga zange. Ani alasabyeko essaawa kale essaawa nga 3 ng'onnyonnyola Mukama ng'omunya kino abalokole gye bali waliwo ampakanya bannange. Naye leero njagala kusiikuula okendeeze ku byogamba Mukama naye ate owulire ennyo endowooza ye. Lumuzeeyi waffe yatugambako nti small mouth big ear. Mukyakajjukira bye batusomesa mu byera bira. Njagala naawe nkusiikuule ofune small mouth this time obeere ne big yani obeere ng'owula ennyo endowooza yani naye nga okendeeze gwe ku by'omunnyonnyola. Bayibuli etugamba nti byonna bye twetaaga bimanyi nga tetunnaba na kusaba. N'oli na kigabanako ewange Mukama tolina ky'omunnyonnyola ky'atamanyi. Byonna akola atya? Kaakati enva nkusalira amagezi osevinge ku budde buno obwa Mukama gw'okolenga kyakuwulira. Ogambe now I'm going to speak less but hear more the thoughts of who? God. Osike nnyo endowooza ya Mukama. Time esinga ogimale ng'okola otya? Entono gy'oba okosa ng'okola otya? Bwe kwa kwogera twogedde nnyo nga tusabye. Ani agamba bannange nange nga nsabye. Waliwo akkiriziganya nange ndowooza nammwe ereeyo musabye. Ffenna tusabye. Naye kasita onookyusaamu katono okutuuko ne kugaziwa noka kaakati nsazeewo okuwulira nnyo okuva gy'ali nze munnyonnyola ebitono. Obulamu bugenda kugonda. Bugenda kukola butya? Bugenda kugonda. Omanyi kyabotoza Dawudi mu ntalo ze? Dawudi yawuliranga nnyo. Yakolanga atya? Talina olutalo yalumba nga tamaze okuwulira. Olina kwoyiga taata? Dawudi ky'ova olaba yawangula entalo zonna. Talina olutalo yalumba nga tamaze kukola atya? Ku ndowooza ya Mukama. Numbe sirumba. Kati oba olumba yita wano. Kati mulokole nkusaba. Nkusaba. Omanyi abalokole tupapa nnyo. Tukola tutya? Ate tuli busy. Tuli ki? You know, Pastor, I'm very busy at listening to the voice, to the mind, to the thoughts of God. You know that time, and I'm in a hurry. I have a plane to catch, a busy work schedule, you know. Kati botuko otuka ku nsonga zo ne prayer requests zo. Mukama kino n'ogenda. Naye kye bayita okuwuliriza kyetaagamu kuttabira nange time. Simanyi okyagala, nzo okuba nkukakakikake nga tokyagala. Amayo mukyagala mmwe? Okuwuliriza. Njogera eryo yaakooyo okusaba ng'osaba tebiyitamu. Ng'olinga akuba ekisenge. Njogera eryo ng'olaba osabye by'osaba, onoonyezzamu kale okoze ebyokola biganye. Leero nkuwa strategy empya. Hear more. Hear more from God. Ogenda producing other speaking. Obenga okola otya? Time ennene obenga okola otya? Mukama nali mubuuza lockdown twakagivaamu ate tugizeemu n'agamba njagala mufune obudde. Weewaawo ebizibu weebiri ne Mukama yagala tumufune. Leero obudde buzze by force. Buli omu alina obudde bwampaka. Mu lockdown toyinza kuŋŋamba nti amututubize. Eryali tubiza mami muloko dawune muno. Kaakati eno time katugikozese tukyuse ku nsaba yaffe. Ogezeeko okuwulirangako owulireko munnange ogendako otanga Dawudi bwe yabotola, ogendako otanga Hana bwe yabotola, ogendako otanga Danieli bwe yabotola. Kasita owulira okusaba kugonda, kasita owulira n'olugendo lugonda, n'obuweereza bugonda. Ate kasita owulira toyinza kuba bbali, toyinza kutomera, toyinza kukola wrong decisions.
You can't make wrong decisions if you choose to hear from God. Do you hear me, brethren? You can't make wrong decisions if you choose to hear from God. You can never ever regret if you choose to hear from God. Hallelujah. Amen. Nze nina olunaku lwe nasaba n'enkoowa kakwe natuuka nenga kati Mukama nze beggambye nkoze ntya mbimaze kati gwe mbulira ky'oyagala. Lwe lunaku lwe nabotola, lwe lunaku lwe nava mu mabanja, lwe lunaku lwe nava mu kulafuubana. Owulidde mukwano, nze olunaku lwe nasalawo okusala borders nenva mu konvinsinga Mukama nenzira mu kuwulira, lwe lunaku lwe nalaba ku mukono gwa Mukama. Lwe lunaku lwe natandika okulaba miracle signs and wonders, okuba nasalawo okulira okuva gyali. Mulokole oyagalayo ku byamaga byotalabangako, oyagalayo ku maanyi ga Mukama gotalabangako, salawo osike endowooza ye, salawo osike nga byayagala nga gwe byayagala byokola, ogenda kulaba amaanyi ge kirabangako ogambe oh this is great. Ngenderaako mu Yokaana. Oh Jesus, I give you praise, I give you glory. Chapter 4:23, John chapter 4 verse 23 to 24. John chapter 4 verse 23. Hallelujah. But the hour is coming, is now. The Father wants such people to worship Him. God is spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and truth. Okawudde kitanga omukwano ampuliriza ali eyo agambye nti ebiro bituuse ate byebire era bikoze bitya. Abagenda okunoonya Mukama, abagenda omusinza bamusinze mwoyo na muki. Oyagala the mind of Christ? We have to tap into the spirit. Damunange tapping into the spirit to receive the mind of Christ. Hallelujah. Gye twatandikidde nti olulimi lwaffe talula lwaki lwa mubiri. Ensaba yaffe egenda kukyuka, tetugenda kuddayo kusabira in the flesh, tugenda kusabira in the spirit. Lwaki? To accessing the mind of Christ. Agambye bigenda kukyukamu tubenga tapping into the spirit, tulyoke to withdrawing from the spirit that is the mind of Christ. Yesu yebazibwe. Kakati taski gye tuddako mu ddakiika zino kwe kukyusa endowooza zaffe zibenga zitappinga into the spirit, tufune endowooza za Mukama, tufune ekigambo kya Mukama ekinaatubotoza. Damu nange renew of the mind. My mind, damu nange my mind is going to be renewed, so that I get aligned, with the mind of Christ, to receive from the throne in Jesus' name. Hallelujah. Balumi 12 olw'obudde nzo kimango zeeka. Kale giteeke mune tugigire mangu. Balumi 10 Romans 12:2. Etugamba renew. Cut to tap into the spirit nga bwagambye. Our minds have got to be renewed. Nobanga mind yo ekyusibwa, ndamunanga ekyusibwa. Ekwatagana yani neya Mukama. Olyoka receiving from the throne. Olyoka otambule ku speed eyo mbikola by'abatume. Ojagala embikola by'abatume speed eyo oba togyagala. Mwoyo wa Mukama alyoka akutwale ku speed kubanga ekiri mu ggulu nga kyekikola mu bulamu bwo. Tutuuseeyo. Do not be conformed to the age, but be transformed by the renewing of your mind. Yes, to this age. Agambye nti teweefaananyirizanga. Wakwene gambye age in the version that gambye to the standards of this world. Agambye do not be conformed to the age or to the standards of this world, but be transformed. Transformed by the renewing of your mind, so that you may discern. Discern
what is good and pleasing and perfect will of who? And perfect will of who? God. Kyavudde agamba nti ng'oyagala endowooza yo ekwatagane esike ya Mukama, tusooka ne tutereeze n'eyaffe. Ne obanga ogikutulako ensi, tamu nange ng'ogikutulako ensi, ng'ogikutulako every fleshy thinking, n'otandika oga nti okuva ne leero ngenda kutandika okumenya ebigo ebiri mu ndowooza zange. Mulokole, muweereza wa Mukama, olaba, kwatako wano, olaba mind eno, kwatako wano, mind eno ogiraba? Etereka bingi. Etereka biki? Emikwano gyogera, radio eyogera, TV eyogera, WhatsApp eyogera, kyekira ekyogera, Facebook eyogera, Kalakata eyogera, government eyogera, Lumbu yayogera, bani? Nabbanja ayogera, amaka googera, sekibiki? TikTok eyogera. Bonna bajjuza mind yo, bakola batya? Bajjuza mind ki? Kati kyova Mukama yagambye ti mind zaffe ziri wala, ndowooza zaffe ziri wala, zijjudde TikTok, zijjudde Facebook, zijjudde Twitter. Kakyova olaba ennimi ze twogera tezikwatagana na Mukama. Kakyavudde agamba nti renew your mind. Do what? Tandika okugogola, ojje mu TikTok, ojje mu Kalakata, ojje mu simanya biki, ojje mu Gasiya yenna, ojje mu biki, olyoke osike endowooza yawe. Naye kaakati ojjudde, emayindi ejjudde, olaba kebeera essimu, bamunootukano gamba kankole ntya, kanjeerwesi, mukola muta cleaning, mwe mu binsinga. Nga ejjudde, tolina wooteeka kigambo kya Mukama, tolina wooteeka ndowooza ya Mukama, nga wajjudde dda ebizibu by'ensi byajjudde dda, covid yajjudde, lockdown, abafa, abakola batanga mayindi ekoze etya, ebuuze. Hallelujah. Kyava agamba muki? Mu 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Kyava agamba, ntukirayo mangu, 2 Corinthians chapter 10 verse 3. 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Yes, agambye, for although we are walking in the flesh, we do not wage war in a fleshy way. Gena maso. Since the weapons of our warfare are not fleshy, but powerful through God for demolishing, for the demolition of strongholds. Gena maso. Gena maso. We demolish every high-minded thing that is raised up against the knowledge of God. Kati in your mind, you have to demolish every high-minded thing that is raised against the knowledge of who? The knowledge of God. Kati gwe buli ekijja mind yo nga tekikwatagana kigambo kya Mukama, demolish, kuba, kutula, rebuke, renew the mind by demolishing every other stronghold, every other thought that is against the thought of Jesus Christ. Oshegede tata? Oshegede? Olonno lutalo, luki? Lutalo. Oba ekigambo kyenkwetikidde ekivudde ku Namulono n'okitwala wano weewali olutalo awo. Weewali olutalo. Ke kaseera osalewo mikwano gi eginayogeranga eri obulamu bwo. Emikwano egimwogera gyekutulako, ekijuza mind yo n'olugambo. Bannanga abaloke twagala olugambo. Gundi yasiranye, gundi bamugobye, bamukanyugidde ebintu ebweru, bamuyiridde susu mu mulyango, gundi takyasaba, gundi ebyokola otya? Demolish. Damunange demolish. Demolish. Walone strongholds. Omanyi beta stronghold? Kyekigo. Waliwo abantu nga mindset zaabwe nga zakwata bwezi, zakola zitya? Nabe nkansoli nga baana bawala abamu gaga nsumba nze mmanyi nti all men are the same. All men are the same. Omusoga kyeyankola n'omunyankola kyakola atya? N'omulugwala naye nze bonna bantama musumba nze nsabiramu ekirala nga mindset yakola etya? Yagenda mu code, tugite code.
nga nebo nali nsabira omwana muwala omu nga yasazzeewo nti nze bba wange ngenda muwa obutwa nga mayindi ye ezzeemu ekisenge kyakuwa mwami we butwa. Okategedde? Kaakati ng'ekyo ekisenge kirina okuba demolished alyoka asike mayindi ya Kristo. Abaloko tulina ebigo bye twazimba munda mu mayindi zaffe nga devo yabinywezamu bw'ati ng'omulokole ng'ekisenge yakizimba munda mu ye nga tayinza kureceiving from God, nga tayinza kufuna mayindi ya Kristo kubanga already yasalawo dda mu mutima gwe n'agamba nti nze ne bwe kinabeera kitya ankola atya bw'ati, aneefulira atya bw'ati, naye alina okukiwulira, naye alina n'okiwulira nga nange kye nayitamu, naye alina okukiwulira bw'ati, nga naye akiwulire. Ogenda okola nga mind yajjamu ekiguddamu nange ekigo stronghold. Kyavudde agamba if you want to align your mind with the mind of Christ olina okudemolishinga, nojjamu every carnality, nojjamu endowooza zonna ziri selfish nga Hana bwe yakola. Hana yali selfish. Mpa omwana anandabirira anandetanga kasukaali, omwana ananjira ki, paka bwe yademolishinga selfish thoughts. Naga Mukama waategedde omwana kakuweereze, kakola atya? Kakuweereze. Nademolishinga the selfish thoughts. Mukama kasalaba nga se mind ye yamwa more than enough. Yamugamba onsabye omwana omu, nkwadde owokubiri, nkwadde owokusatu, nkwadde owokuna, nkwadde nawe tukulangirako mu linnya lya Yesu. Jamu endowooza yeeyo osike ya Kristo. Mukama agenda kukuwa more than enough. Agenda kukuyiira bye weetaaga n'okusikirawo in Jesus name. Nekitandika with the renewal of your mind. Nojjamu ebikadde byakutuukako ebikadde si bikulu siki naye ayogera ki. Haleluya. Gamba mulokole va ku bikadde, va ku byafaayo ebikadde, va ku maziga amakadde. Oba ofiiriddwa kale sole naye ebyo bikola otya? Bive mu ndowooza zo. Losses enkadde kola otya? Losses enkadde zikola otya? Ebikadde kola otya? Renew your mind mulokole. Renew your heart. Ne TV stations ezimu ogenda zejjako. Si buli station kati kangambe nno kati neza abalokole season nanno kati. Okyodde mukwano? Season nazo nna. Olina okuba very selective. You're going to guard your mind. Wanje? Proverbs 4:23 tugamba guard your heart, guard your inner man. Guard. Kati ogenda kutandika okuguardinganga. Ogambe mind yange eno erina kuba ya Kristo. Erina kuba yani? Otandika okutwako channels, bi radio, biche ebitagasa byonna obidisconnecting ogambe nti nze nakulowooza nga Yesu kyakola atya. Bavubuka ebisoomooza bingi biki bingi. Kigambo kwekutwa ku boyfriend oba kwekutwa ku girlfriend, ebyo si byogerako mbireke. Man friend, woman friend. Ekigambo kumwe ogambe nti kati nkwekutuddeko njagala mpulira okuva eryani mayindi eno bannange eno kwe bayita kiringa okuyiwa essimu. Okuyiwa eki? Noddamu n'orisetinga ku ssimu kyandyanguwa naye ku mwana ku mulokole, ku muweereza wa Mukama oba ku muntu owa bulijjo kisobola okuba tricky. Ne Mukama agenda kuwa ekisa, agenda kuwa ekisa for your mind to be renewed, demolishing every other thing that exalts itself. Kyavudde agamba ti everything must obey. Must do what? Must obey. Otuuka akaseera mu bulamu bye tuyitamu biki bingi, ojja kuba otambula onaabeeko kyagamba naye akwe ku magezi olumu nga n'obalokole banno ola mukwano nga sina bansi naye noonakwako kyakola atya
ne Bible etugambye nti every thought must be mingled to obey the thought of Jesus. What is the battle of the mind? Kale omaze okuwangula ekyo, praise the Lord. Okategedde ne kuguno omulundo lw'amagezi agakola gatya agajja olw'embeera gy'oyitamu. Mwana mulendabye ng'okwatagana nnyo kibakwatagana amwakukaama akola atya naye akaseera katuuka kabe best friend wo kabeere ng'ali atya nga ne bw'aleeta ekirowoozo ngola kiringa ekituufu ne bwe kiba nga tekikwatagana kyani na kya Mukama agambye you have to mingle it n'ogirinnyako n'oga nti Mukama kikyagamba ekyo nja okukola in the name of Jesus. And in every situation, always his mind, always his thoughts have to rule and reign in your mind, in your life. Tovala, that is the battle eba mu mind. Nga tuji aligning ne yani ne ya Kristo. Buli kyowulira oba olina okukinyiga ne kivunamira Mukama. Buli kigambo ekijja olina okubanga lukaseera okola otya osunsula kyavudde akose ekigambo discerning gye tuvudde. You have to discern. Damunange discern. Olina okwekebejja. Weekebejja otya na kigambo kya Mukama. Naki Mukama kyagamba. Si buli kijja nti olina oba otwala butwazi. Mind yo si kasasiro. Kategedde? Si buli kiba obijja munuka no eyange ebeera erina kubanga eyani ng'eya Kristo. Yesu mulungi. Yesu wa kitiibwa. Lwe lutalo we luli awo. Ate obuwanguzi obusooka butandika in the mind. Kasita towangula mu ndowooza zo oba tokyawangudde. Kasita mu ndowooza zo tobotola oba okoze otya. Ne kasita omala okuwangula mind nekwatagana ne Kristo Yesu. Obuwanguzi ebashuwa ddiiro. Ebashuwa ki? Ebashuwa ddiiro. Abooluganda nze mbadde mu ntalo nnyingi, badde mu deliverance mu kusabira abantu naye nga wabaawo embeera lw'otuuka ng'ekoze etya nga ekalubye paka lw'engamba nti nabye ndowooza naye ke kaseera bye nankole ntya mbiyiwe nsike Mukama kyakola atya. Akwaye ekigambo kimu ogenda okola gwe osabira akoze atya. Somuluddwa kigambo kimu okuva gyali. Tuyinza nakulafuubana no. Hallelujah. Yesu mulungi. Nze namenyeka ebbanga ddene paka lwe nagamba kansalewo. Nze nalina plani omalala omutwe guno nali mpulaninga ebintu bingi. Nali mpulaninga bino ne mpulaninga biri ne paka bwe nabiwa byonna bwe nabiwa bwenti. Era kyaŋŋamba kyenkola ntya kyenkola. Mind ye gye nasika. Badde mu challenge ezi nnyingi. Waliwo challenge emu gye twalimuko. Mukama yeebazibwe. Challenge yali ya baby waffe gwe twakazaa. Tubaza Mukama yatuwayo baby. Naye Sitaani yatulumba, damu nange yatulumba. Sitaani akola atya? Yatulumba. Kati bw'atulumba omwana n'atuuka okukola atya? Okuzaalibwa ng'emyezi giweddeyo. Kati bwe kyaggwaayo baagenda okukebera naye ng'omwana akola atya? Kilo ze teziwera. Ali mu just 2 kilograms. Obujulizi bwange obuwulira buno buyinza okukuyamba naawe. Zaali to what? 2 kilograms. Naye ng'ate obudde obw'okuzaala bukoze butya? Buweddeyo. Dokita n'atuwa endowooza n'akola atya? N'atuwa endowooza n'atugamba mwategedde mwesika mugende mu system 3D, kyali 3D scan, sibanye kebera obwongo ekole biki. Ne tubeeraawo mu kavuyo obudde bwedde nagamba ongedde weeks meka 2. Already muri past time, but ngedde weeks meka 2. Bwe kigaana feba theater bamusmanya bera bagitani inducing akani wakabete katukide bakateeka muki incubator biki nga byonna bikoze bitya bitabuse. Naye bwe yatugamba ogenda mu 3D simaba 3D scan abasawo munanyamba ye 3D banje ogedde bubi ye ismanye ekebera biki nange sibimanyi konze we bituuse. Let me align my mind with the what?
konze dokita akobye akoze atya naye gwe ndowooza yegamba ki Yesu batugambye tayinza kuzaala normale okujjako nga kilogulamu zikoze zitezoze 3 plus baagala okiro omwana bamwetaazayo kiro nnamba ate nga mu weeks 2 awenda ganno kati we nagenda nga ngwa mu maaso ga Mukama nga nfukamira nga I align my mind with Christ ne ngamba dokita yagambye 3D tena tejja kyuse ejja kubika naye gwogamba otya maki yaŋŋamba n'ekyantu kati nja okusembayo nakyo nga mmaliriza obudde bunaata ekyantu nja okusembayo nakyo Mukama maki yaŋŋamba mutabani wange wategedde njagala ogende ku lubuto lwa madamu we yatuuse okuzaala omusiigeko amafuta agagezza nga bwontunudde bwe natunula Mukama nange agagezza nti amafuta agagezza ekirungi mu prayer room yange mwalimu anointing oil konze Mukama eyo ndowooza yani ya dokita ya Kristo dokita ampadde endowooza ye okategedde kati nina okuweeyinga dokita ampadde endowooza ye ate ne Kristo ampadde endowooza ye aŋambye amafuta agagezza konze agagezza konza nga bwatuga demolish konze ya dokita kansoke nkole ntya nji demolishing yasoma nnyo ne waliwo amuliko waggulu nenkwata amafuta neŋŋamba mama w'abaana where are you it is the thought of Jesus not my thought this is the mind of Christ not my mind tereera nga mwanointinga ku lubuto nga tusali karaba shatara baba liko limonzangara baba neŋŋamba ya weeks 2 ng'agenda okebera ewa dokita bagenda okukera mu sikaani yaabwe nga bebi yayongeddeko kiro namba dokita n'awunga mwagenze mu 3D gye nabaga nti mwakoze mutya konze bambi kunyonyole ntya kwange eno mayindi ya Kristo dokita tagitegeera busirusiru tugenda kusomako mu maaso wano mu maaso ge busirusiru mayindi ya Kristo busirusiru eryensi mulokolo olina okubeera omusirusiru no receiving from God haleluya busirusiru ne mugamba nti munange ekikulu agezze nti kati tuzaale nti n'agamba nti kale ekyo kyomuyise agezze n'agenda ate okwetegereza naye ndaba omutima ayinza obutasindika bulungi omutima wali tuyiseewo ne kati ataleese kya mutima nga tudda kusaba mutima konze omutima tusaba nti ate omutima tudduke balina era omusala konze kale okusala tekwali badde kubi si weewaawo theatre teyali badde mbi naye thought ya Mukama tuli ku mind of Christ si bwe guli tuli ku mind of konze mind ya Kristo egamba etya Kristo okoba theatre naawe tugire theatre Kristo n'agamba nti from the very start n'agamba nti bwe muzaala ng'abakyala b'Ebbulaniya ne dokita Lwanga gyali ndowooza naye ampulira bw'aba alaba ow'egindi ow'eddwaliro mukwaya nsambya andaba n'aŋŋamba nti owaayi mugenda kwettira omwana wammwe bannange mind ya Christ eri challenged by the situation n'ebiga by'abantu bajja kutiisatiisa tinedda ogenda kukola otya era owedde gwe biki njagala olemereko mulokole onyweze ekigambo kya Mukama onyweze the mind of Christ kiri nti akobye kiri nti ayogedde n'okutuukiriza atuukiriza munange nga badokita bajja ti munange omwana agenda kufa biki tulina omupapira omutima gugenda konzi nange theatre sirimu ebafunyo nange ndi muyivu nange naalikoze ntya naye waliwo thought gye nasise waliwo thought eyo mumpe mu tayimu nga Danyeri gye yasaba Nebukaduneza ti mpa mu tayimu nga tonnatutta paayo akadde sike mayindi yani ya Mukama nange nasaba dokita Lwanga tikatonna mubaaga madamu paayo
akadde nangamba bweziwera essaawa 7 yanga bweziwera essaawa 7 nga tannazaala mbayola byozi batwa mu theatre nga balese bulejo obumasimanyi omutima gukoze gutya biki konza obudde bumpe tofaayo nze mukama ngambye bwe ndaba nenzaire nenzika endowooza ya mukama agambye disan damunange disan brofuna ekigambo ekiva eri mukama oyina okudisaninga kati nkusomesa engeri gyotapinga the mind of Christ oyina okuconfirminga with the scriptures damunange scriptures Bible etugamba nti endiga zange zimanyi eddoboozi lyange kadde mwako endiga zange zimanyi eddoboozi lyange omuyaaye bw'aziyita zimulabuka oba kasome mangange ng'obujulizi mbutaddeko wakati kakansomereko John chapter 10 okusomesa nga tuyiga bwe tuula obujulizi. Hallelujah. Yes, I assure you, anyone who doesn't enter the sheep pen by the door but climbs in some other way is a thief and a robber. Again, a maso. The one who enters the door is the shepherd of the sheep. Again, a maso. The doorkeeper opens for him, and the sheep hear his voice. He calls his own sheep by the name. And that's because they hear his voice. Nagamba, when he has brought Genamas, they will never follow a stranger. They will never follow a stranger. They will never follow a stranger. Agambye kubanga, instead they run away from him because they don't recognize the voice of the stranger. Ekitegeeza olw'eddoboozi lya stranger n'eddoboozi lyani? Brobos got the mind of Christ. Or you know, kubeera very, very good, very sensitive. Nga you can discern with the scriptures. No gamba nti mind ya Kristo teyinza kutomeregana na kigambo kye. Yesu tatomeregana ye kigambo ye kiki? Naye ye devil bwajja ayinza okuwa eddoboozi effu kati olina okubanga oli steady n'oga nti Katonda yayogera, Sitani yayogera. Are you getting something? Sonzo okulemerako n'okunyweza endowooza ya Kristo nasooka n'enkonfamingira ddala kiddala gw'oyogera eno ndowooza yo oba ndowooza yange oba kukyamuukirira eno ndowooza yaani ndowooza yange paka lwe nakakasa nti ono Yesu yayogera naŋŋamba mumina kuzaala ng'abakyala ab'Ebbulaniya. Bwe namala n'enzirayo nga Gidiyoni okumanya Katonda kasita mukwatagana abeera mukwano gwo mutuuka akaseera nga munyumya Gidiyoni yamubuuza nga akabonero n'amusaba akabonero akalala ye Gidiyoni yekka ne Musa yali Ibulayimu ng'ateesana ne Mukama ng'agala okusaanyaawo Sodomu. Twabeera osimanya abantu abatonotono nti oyinza bataasa 5 ani gwonywa ne bwotyo oyo yali mukwano gwe yali yakwata endowooza ye naawe kyenkusabira okwate ku ndowooza ya Mukama nga muyinza okunyumya nga Musa bwe yanyumyangako naye nga Ibulayimu bwe yanyumyangako naye onyumyengako ne Mukama obenga oteekayo okutunoowulira. Bana akaseera kaali kazibu ng'obulamu bw'omwana bugenda ate namaindi ya Kristo gyemaze okwemburesinga dokita ngamba Mukama ngamba dokita ngamba Mukama ngamba. Hallelujah. Jukira waliwo amperekedde mu ddwaliro ate basumba waliwo omukyalo omusumba era amperekedde mu ddwaliro ngamba pasita nno bitwali bijjeemu omuzanyo twanguyira theatre. Hallelujah. Nenzayira nensika the mind of Christ ti Mukama ngera Musa bwe yayongera na Ibulayimu yongera n'amubuuza nange naddamu nga ne Mukama ddala azaala nnomale. Mukama n'aŋŋamba ekyasembayo yaŋŋamba nti kebera okuva mu Genesis okutuuka mu Revelation ondage we baali bazaliddeko mu theatre ondage ku theatre
nti abaana ba Isirayiri nti bwe baamala ate ne bayingiza mu theatre ne babaaga kebera awe namanya nti Mukama ne ngamba dokita nti obudde butuwe yali atudde n'ensituka ne wadi nkugambe najje kyankalanya yonna ne bajjanga bapapa kati wategedde nti we bituuso aganidde mu 4 centimeters abali bazaddeko nze mbiyigiddeyo nange mu ntalo zino ne baŋŋamba nti omwana ali mu 4 centimeters ne mubuuza nti kati mwagala ki nti 10 centimeters konze 10 Mukama ayogedde nti azaani nomale kati katuzikoobole mu linnya eryani by the power of the Holy Spirit tukoola 4 centimeters ne tuzikoola dokita yampadde obudde tiweziwera 7 kitundu ndi ku budde nensika in the name of Jesus abooluganda zaali 6 n'eddakiika 25 ne bajja nga badduka ne baby tuzadde baby gaalo nenga theatre nesunga ssaawa 7 6:25 Mukama nakola ekyama tumwongere engalo ez'amaanyi. Hallelujah. Bannange nze ndowooza y'obwakatonda entaasizza bingi nabawako ku bujulizi omwana yali anfuddeko era mu lubuto yali mu lubuto ng'akoze atya balina olugezigezi olabye muzeeyi ne bwe nagamba nti nga tonnagenda mu ddwaliro tusike endowooza yaani Kristo naŋŋamba n'ampeezeeko eri 37 naŋŋamba nti call upon the breath of who? The breath of life. Ne mugamba nga tonnagenda mu ddwaliro owa yafudde eggulo limu tukitegedde naye katusike tukole Mukama kyakoze atya era obuto ne ŋŋamba the breath of life. I declare the breath of life unto you baby boy. Omwana nadde okuva lwe natappinga in the mind of Christ ndabye ebyamagwe byesirabanga ate sinnagifuna yonna nange nkyakola ntya naye soffe ebbanga lyenjitambuliddemu ndidde ku miracle money nze ndidde ku miracle money nababwako ku bujulizi oba wano ennyumba yange baali bagitwala nebaza Mukama yanzijanga opangisa baali bagikola batya bagitwala ngambuza ennaku mmeka 5 batuwandikidde amabaluwa gakoze gatya ebipande batulinnyirira ate no nga n'okusaba wetusabira nno mu kaseera ako nga kyaki ekyali mu lujja naye nga nabeera basaba nga mbayise eno mmanjo bakola batya kiseera kyali kizibu maama w'abaana byali bikomeye cyane maama w'abaana nanga nti wategedde tutunde mangu nga banka tennatusooka tubaweezaabwe tufiseeko ezaffe konze pulani no nungi pulani ki pulani simbi tusooke banka tutunde twawuleko ezaabwe tufiseeko tupange obulamu tugende mu maaso naye muliranga nti mind of Christ egamba ki omulama gwa leero mind of Christ egamba ki katonda yes madamu akobye tuteesa ne mind of Christ egamba ki bwe nagwa mu maaso goma kyaŋŋamba naŋŋamba this is your settlement. You are not going anywhere. Amen. You are not going anywhere. Amen. You are not going anywhere. Naŋŋamba teri customer agenda kwata ku nnyumba eno konze wangi nevaayo nga njagala konze ne batwadde nakwebulayo ekimeka bwenzire naate maama w'abaana naye aŋŋamba gamba mind yaani ya Christ naye owulidde bulungi si ndowooza zo Yesu mulungi. Hallelujah. Ne bambi nga tuyinza kukolota kumunenya ng'omuntu oba ofaayo mulina okubaako ne ku magezi balokole ng'ennaku zigenda batunyenya masimu gakubwa koze mukanzireyo era ogwokubiri kubanga muka bamukwano ogwo bambi muka munange waatse ne womudinga nange omubuuza era talina ntondo munange tatondo walaba nange mukwano gwoyinza omubuuza leero yetaka munaatontawanya nagambye ne munaka tontatondo wala munnange nenzirayo era negati munnange ganda bitabuse kiki nampa okwolesebwa nandaga omusajja nga nsayiningira cheeki
nga nsayiningira ki nga nsayiningira check konze ekiki ate nga na mu Misiri konze ekiki konzo ke mu Misiri konzo ke kanenze nenge batunyenya kati konzo the bat of the mind ngeno banka banyenya ewaka bechaye babalinyirira balambula nyumba bakoti brokers ate ne mukama naye na changambye bisenga batuka kitufu ate tebajja mu ngatto n'ebisooto byonna munnange ngeno boogera konze neddanze kanyweze the mind of Christ konze ekibaka kibe bannange ku last minute era omusajja omukama gwe yakozesa yonna yonna gyali naye ampulira mukama akwongera omukisa nali ndi awo omusajja ankubira essimu ngambuuza ngamba give me your bank account. Which bank was a centenary? Bank account na nakwata kadde kamubiri busatu 10 nakwata ekitwa kya sente nakiwa ku account yange na account yange lwali omusujja bank manager nakubira essimu nangamba owaaye musajja gwe kyekituuseewo abali banjiribya ngene kufuka mu office nga baneyogerezaako bulungi baneyogereza bannange tukuweka gundi onywa kaki bannange haleluya tukuweka naye nga bebadde banjiribya bulijjo bannange bonyoza the mind of Christ teyinza kuyiwa kasita onyweza endowooza teyinza kuyiwa abaana b'abantu bayiwa endowooza zaffe ziyiwa naye ya Kristo Yesu teyinza kuyiwa gyetwetaaga mu ggwanga lyaffe gyetwetaaga mu bakulembeze twetaaga abasajja nga Basamwiri abalina endowooza za Mukama bakyuse eggwanga bakyuse embeera yonna Badanieri bakyuse embeera ng'eno twetaagayo amagezi ag'Obwakatonda gakyuse obulamu bwaffe kole ebitasoboka in Jesus name. Hallelujah. Nwabula wavaayo twetaagayo endowooza etali ya bulijjo. Samwiri yabanga n'endowooza ng'ekyusa ebya Sawulo byonna n'ebya Dawudi nga bonna bakabaka bavunnama. Nangira endowooza mu Uganda ng'ejja kyusa economic situation endowooza yagwa ku Yusufu ey'Obwakatonda eyakyusa Misiri ne bambugaga obw'amaanyi mu kiseera ekyekyeya nangira y'amagezi agagwa ku Yusufu agagwa ku Josefu gagweko ku balokole mu Uganda muno gagweko ku ggwe mu Uganda muno gagweko ku bantu abali eyo mwimpakitinga amawanga mwimpakitinga bizinesi mu linnya erya Yesu. Haleluya. Yesu mulungi, Yesu yeebazibwe. Nkyayinayo obudde bannange simanyi na kumanya kamalirize n'ekyawandiikibwa kino ku Bakolinso ekisooka chapter 2 6-16. Haleluya. Yesu yeebazibwe. Mukama mulungi. Tugenda kumaliriza na kino tugenda kyeyongerako obuziba katono bwe tujja okuwindingira apo ne mulokole nkusiikula ettuntu lya leero otampingeko mu nsi ey'omwoyo osike ku ndowooza ey'Obwakatonda obe ng'oyogera kitono naye ng'owulira kinene okuva eri Mukama. Yesu yeebazibwe obe ng'owulira nnyo okusinga bw'oyogera. Haleluya. Nsomera tumalize na kano. Among the mature we speak a wisdom but not a wisdom of this age. Saamagezi ag'ensi eno kubanga tegatuyambye mu COVID, tegatuyambye ebintu bikyakoze bitya ne vaccine tukyazitankana tetunnabitegeera. Agambye all of the rulers of this age who are coming to nothing. The mind of Christ ekuwa amagezi agasukkuluma ag'abakulembeze agasukkuluma gonna. On the contrary, we speak God's
hidden wisdom in a mystery. Oh, yes. Damunange, God's hidden wisdom in a mystery. God's hidden wisdom in a mystery. Both the mind of Christ, you begin to speak the hidden wisdom in a mystery, which God you predestined before the ages for our glory. Mukama ine somo lyampadde lyenteekateeka ery'ekitiibwa eky'oluvannyuma. Waliwo ekitiibwa Mukama kyagala okuyimusa. Ayimusa abasajja abagenda okuba n'amagezi ag'eggulu, abasajja abagenda okuba n'endowooza ey'obwakatonda, abagenda okuleeta eggulu ku nsi kuno. Mukama aveeyo mu bujjuvu bwe. Mukama tannavaayo bannange. Omuzungu agamba you ain't seen nothing. Tolina kye twalabye. Olwekyo bayita the fullness of God. Mukama kyateeseteese. Tugende mu maaso mulokole. Thank you, Jesus. N'agamba none of the rulers, none of this age knew it. Mukama akuwa revelation, Mukama akuwa amagezi nga teri mufuzi n'omu yali agawuliddeko. Kyatukako kuki? Ku Yusufu ng'ali wa Falaawo Misiri. Amagezi gajja nga Falaawo tagawulirangako naye. Tutuseevinga emmere tukole tutya? Wanji n'aleeta pulaani nga ne Falaawo n'abagezigezi. Ngolese ne Yusufu yali Danieri amagezi gajja ng'abagezigezi bonna mu Babiloni bakoze batya? Balemereddwa. Mukama n'ajja amuwa amagezi nga teri n'omu ayinza gakola atya? Kyavuddaga nti none of the rulers of this age knew it, for if they had known it they would not have crucified the Lord of glory. Yesu yebazibwe. Waliwo amagezi nga ne Sitaani gamusukkako. Hallelujah. Mukama gayagala okuwa. Those are the secrets, those are the mysteries. Ogenda maaso. Glory. But as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard. Oh, mind ya Kristo. Oh, Jesus. Nze Mukama yangamba amafuta agagezza nga sigawulirangako nange. Agambye what no eye has seen, what no ear has heard. Oyagala obere extraordinary, oyagala obere supernatural, oyagala obere extraordinary, oyagala obere supernatural. Ng'omusajja wa Covidex Mukama yamwadde amagezi n'akola akantu kati baka exportinga bwe kati naye e Rwanda mu Canada naye nga just magezi from above nga n'omuzungu naye takawulirangako. Ne batandika n'okugezaako okukola batya okuteekawo emiziziko naye nga Mukama asumuludde amagezi from above. Hallelujah. Nangira amagezi ag'obwakatonda, the mind of Christ. Mutandika okukola ebintu amaaso be gatannalaba, amatu be gatannawulira. Yesu yebazibwa egenda maaso. And what sokoze kubabe katono, what no ear has heard, what no eye has seen, what no ear has heard, and what has never come into man's heart. Mukama agenda kukozesa ebipya mu last days. These are the last days. Mind of Christ bwenakka eri obulamu bwo, Mukama agenda kukozesa ebigenda okuniikiriza abeewammwe, ebigenda okuniikiriza ensi, ebigenda okuniikiriza ekitundu kino. Agambye what has never entered man's heart is what God has prepared for those who love him. Ye mystery Mukama gyakuteekedde. Kyova olaba gwe yo unusual. Tolinga bali. Tolina koppa bansi. Goina balidi nga goina obategeerera. Goina obbawa amagezi. Kane Dokita Lwanga ajjukira pastor yali mu ddwaliro. Nankati naye neebuuzaako wangi waliwo eddwaliro ery'eddala. Era ne Dokita naye neebuuzaako. Bonna mu linnya Yesu bagenda kulokoka. Bagamba owaayi twasoma. Waliwo amagezi agatuli waggulu. Waliwo amagezi agatuli waggulu. Nina omusawo omu n'alina abalwadde bampeereza bamulemeredde. Kubanga nina amagezi genkola nti agakola gatya? Wannama the mind of Christ. Ebiganye eri nange ng'akola atya ng'ampeereza ng'antaapinga ng'ate Mukama asumula abantu be. Agambye nti now has revealed, oh Jesus, agambye nti now
has revealed them to us by the Spirit. Tap into the Spirit. Mukama agenda kurevealingira byonna through the Spirit. Kyenvudde gamba nti kuwulira nnyo okusinga okwogera. Balokole twogedde nnyo twabadde enjawulo. Twogedde ensaba egenda kukyuka tubenga tuwulira nnyo from the Spirit. Agambye nti for the Spirit searches everything, even the deep things of God. You want to know the deep things of God? The deep things of God? The mysteries of God? The secrets of God? Secret yemu yokka esobola okutaasa abafa bonna. Secret yemu ey'obwakatonda esobola okutaasa Uganda yonna. Esobola ogijja mu bwavu nga Joseph bwe yajja Misiri mu bwavu. Just one deep secret yataasa Petero n'avuba ennyanja yonna ebyennyanja bimalamu. Mukama yebazibwe. Nagamba for whom among men knows the concerns of man except the spirit of the man that is in him. Okitegedde bw'otapinga ku mwoyo wa Mukama otegeera byonna byonna ebibye. Genda mu maaso olw'obudde. Genda mu maaso. In the same way, no one knows the concerns of God except the Spirit of God. Now we have not received the spirit of the world. I have not received the spirit of the world. Kati gwendowooza yo teina kubanga yansi kubanga gwe Mukama si gye yakuwa. Never receiving ki. But the Spirit who is from God, that is the mind of Christ. Omwoyo ali mu ggwe ava eri ani? Mukama. Era olina kulowooza nga bw'akola atya? Nga bw'alowooza. Kati ensinga epapa gwe tolina kupapa. Ensinga ekaaba tolina kukaaba wamu nayo. Ensinga ekola ebyensonyi tolina kukola wamu nabyo. Ng'ekola wrong decisions tolina kukoppa yo. Omwoyo ali munda mu ggwe si wansi wa Katonda. Ye mind y'obwakabaka, ye mind ya Kristo. In the name of Jesus. Agenze maaso n'agamba, now we have received the spirit of not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, in order to know what has been freely given to us by God. Bannange Mukama yatuwa ebintu byonna from Genesis. Naye olw'okuba tetunnasika his mind yatula munda muffe tubonaabona yatuwa dominion from the very start mu Genesis chapter 1 verse 26 to rule, to reign everything on earth. Abadde alinda omuntu oyo anaatapinga into his mind asike endowooza ze alyoka azuule alyoka abikkulirwe. Waliwo ebyokubikkulirwa bingi. Mukama akyariviiringa bingi tebinaggwayo. You can't exhaust the mind of God. You can't exhaust the thoughts of God. There are ziri inexhaustible. Agamba bingi nnyo mulokole. Bw'onaasika mayindi ya Kristo tojja kuddeyo kukaaba maziga. Kyokka we nagisika kagambe kino sinanze emirimu nnyo gye nkola giri awo tegiri nawo. Naye nasika endowooza naye bulijjo nfuna provision. Bambuuza okolawa bagamba mpeereza buweereza just like that ye balaba nnyirira mu office the highest nti mu lockdown ni muno okikola otya nze nina wenkola ntya ngenda okulaba sijja ssente nekaba nebuuza ti daddy tukula mu prayer room n'ogira oti balaba mobile money bintu chupu lwaki nti nina wentapinga mu mind ya Kristo nanyini bintu. Bw'otapinga mu mind ya Mukama osobola okulya ku miracle food emmaanu ali ogiriddeko. Nze ndidde emmaanu bannange miracle money lwaki natapinga mind ya Kristo. Nange nebuuza engeri nze nkugambye nze sibu okuba natapinga yawo sibulwangu omusumba nkulayira. Sinafuna bingi nnyo naye mbeŋŋemba mbandi awo ng'aleze bandi awo challenge ne bweba etya
lumu endwadde zaatu nakunyumizaako omusumba endwadde yatulumba ewaka bwetulumba bonna bone bakutte ssenyiga bifuba nentappinga the mind of Christ covid mind ya Christ neŋŋamba Exodus chapter 15 verse 26 naŋŋamba onoowulira eddoboozi lyange bonookola otya ezo endwadde zonna kasita nasika the mind of God simanyi covid bwe yadduka bannange nze nali siranga kubafunga bazuukira kati nakalaba bafuuka kati bamirundi 3 kubanga nasika the mind of waliwo omukyalo twaligenze Kiruddu nga bateeka muziika bateeka zi funeral gundi oxygen simanyi akoze atya twaye kali kiwedde bwe natuukayo nze sawula bya funeral service zinawula the mind of Christ ate agenda omusembero omuteekeko emikono ninga Mukama nga bw'oyogedde bugenda okukola ntya yagenda okugamba omuka gukomawo ngamagulu gasambagala bannange maama naye nga mpulidani mulokole tumale n'obujulizi bungi haleluya tumale wali wetubadde wali bakolinso webamalayo nabo bakolinso ekyokubiri 2:6-16 2 Corinthians rather 1 Corinthians chapter 2 verse 6-16 wetubadde wali. We also speak these things not in words taught by human wisdom. We also speak these things not in words taught by human wisdom. Kati amagezi ga Kristo simanyi na kumanya. Ensi toyina bw'onaaginnyonnyola. Ensi nze n'omwana wange lumu yalwala ku ddwaliro bamutaliyoni. Bamuteekako amacupa gonna ne bakola treatment zonna omwana nga takyukako. Neŋŋamba kikino nga bagate mwongerayo wa ngaddukana asesema kati twatumuzizaako ewaka twagenda mu ddwaliro ddala ddene kunzire Mukama agamba ki wangi Mukama akola atya nenga nti madamu ategedde tumuteeke mu ntebe wano tusabe tumusabire nga twagenda mu ddwaliro ddala nga twasula tumusabire omwana yawonera mu ntebe awo. Hallelujah. Nene kakati dokita oyo akyambuuza kwa yatuuka musiibula mwana tutuuka kusiibula ng'omwana akyali binene bakusiibula yakanya tuza mwakola muti omwana yatereera batugobye nti yatereera konza bwe twatuuka ewaka Mukama yatugamba tumugalamizaawo tumubikkeko tusabe just like that ebintu bamukabanga bya busirusiru unaabyogerako nti we also speak these things not in words taught by human wisdom. So my dear Christ oyinza tulina nabo ekisomesa ti mu ngeri yaki ya human wisdom but in those taught by the Spirit, in the words that are taught by the Spirit, explaining spiritual things to spiritual people. Yes. So the mind of Christ, you explain spiritual things to spiritual people. Yes. Only. Kati doctor yali spiritual, yali kano. Nalibona nnyonnyola ntya tajja kola atya. Kati obula mind ya Christ mulokole, toginnyonnyolanga abantu ejja kuggwa ddalu. Bajja kunywera bwereere, bajja kutabulya bwereere. Gwe kwata kintu kyo okinyweza osirike. Balabe bujulizi. Balabe kubotolako. Kubanga ne bona abannyonnyola mulokole, oyina ebibi by'otagenda kunnyonnyola abantu nga tebajja bitegeera. Bajja kutabula butabozi, bakuyita omusiru, bakuyite kataala, bakuyite agambye we explain spiritual things to spiritual people. Mulokole omenyese nnyo ng'onnyonnyola ebiri spiritual eri ate ab'ensi. Ovaayo omaliddwamu, ovaayo bakukyusiza timing, ovaayo bakubye vision yo, ovaayo bakubye ekigambo kya Mukama, ovaayo bakyusa mindset yo, ke kaseera ozuukuke. Mind ya Kristo oginnyonnyola abali spiritual things to spiritual people. Ojja kulaba Mukama ng'akola
ebikole ebinene in the name of Jesus. Hallelujah. Oh, get a maso because the natural man does not welcome what comes from God's Spirit. Oli mind eri nacho je twatandikire nti endowooza zaffe ziriwa ezabali ziri wala ziri mu mubiri kati ezinza kutegeera bintu bya mwoyo. Mind ya Kristo ya mwoyo etegeerwa abantu ba mwoyo. Nagenda maaso n'agamba nti because it is foolishness to him. Kakati mulokole Mukama agenda kuwa amagezi ag'obwa Katonda ne bajja gayita obusirusiru naye totya kitulabuddeko. Banvuma mu ddwaliro ne bagamba nti kale bambi balinga abaasoma naye munnange gye byaggwera ng'ebadde eby'obusirusiru kati byebikoze. He is not able to know since it is evaluated spiritually. Be discerned, evaluated spirit. Malayo mangu tudduke. Malayo cannot be able to genda maaso ne 16 olunyiriri 16. Hallelujah. Tolina 6:16 verse 16. 2 Corinthians, right? 1 Corinthians chapter 2 16, chapter 6 verse 16. Inake busem kafune wano speed nga batuwunzika mu linnya erya Yesu. 2 Corinthians 1 Corinthians 2:16. Ojifunye? For who has known the mind of the Lord, that may instruct him? Taliyo, but we have the mind of Christ. Amunanga, we have the mind of Christ. We have the mind of Christ. We have the mind of Christ. Obane mind ya Kristo oba osobola okurulinga okureininga over everything. Kyavuda agamba who can instruct who? Ani ayinza okuteesa ne Mukama? Teri okujjako oyo ayina mind ye gwominza okutula ne muteesa naye. Mukama kyavaga mujje tuteese nga Musa bwe yateesanga naye. Kikola nk'ettuntu lya leero obulamu bukyuke ensaba yekyuke. Obenga kati oteesa buteesa naye, obenga owulira bulizi, obenga you are receiving from him in the mighty name of Jesus. Era abenga ya reininga. Abooluganda wano sigenda kusuka olw'obudde, nsobulako okubigera